katinzo mwana wange nchaya galo mukipinga from the public sinaba kuagala kumutekayo obochitegera njagala muwe privacy ye akule akadebe katuka mujamula oh ikusabula TV madenga nyosa. I've been there. Nakomawo some months back. Nakomawo mbadde we banga. Ne mbadde wakanga nchala bila baby. Nyampumu deko. Nani ntekinzeko just a break. Ya maternity. Neka kundoza sawa ya kuchapa. Sawa ya kuchapa. Yeah. Tuchisubile chile mbanga chokuda. E sawa yona. Zaba kwa muziki. Kumanga ndude, bade maze emyaka ejiwera ko, so I miss the stage, I miss music. Of course, to China ne bizibu ya COVID na chi, so tetumanyi how things will be. Na yenga chone chiliwo, tuja chikuwa. Chichiruwa chiyo tiyo kutula kwa mwana fuli? Aya, niya kugambi inti intia. Aniya kugambi inti intia. Kugamba boye njagala. Mani mulimzada vila nechi ntuwe chumukoleda. Katinzo mwana wange, nchaya galombuki ipinga from the public. Sinaba kuagala kumutekayo obochitegera njagala muwe privacy ye akule akadebe katuka mujamula ate mujamula omwana gamba gamwete mchiraba omwana gamba abatumide nyonyonyo bade batugamba wa bucketinga mu Uganda wajivamu yuvaketed Uganda mu chimu Uganda si yange jinsi ngo kuagala natambula ko kutambuzi nenkomawo Abantu bamune bagamba mbuno chachi kututte kuzala lero ge gala to gesiga. Eh. Bitu byali biji kuita de tusubira nayo waliyo bidaba. Wa, ke bigambo byabantu. Omwana ali ate. Jali mulonji. Jali mulonji akula ku speed ya amanyi. Kati tukula badingo kumewo ku stage Juliana. Sawa yona. Ndi mu studio kati ni mukuyia album mpya. So, sawa yona. Tugambe baje musical break. Bade mu musical break. Nengo so gama nti mbade ndabira baby for the most part mbade natenga kwa break so kenkuzo mwana nga mama chiba chikulu nyono so kano mwana no mwote you know na bako stage watu sengola bakunye akuze nuli kudayo kona chiri katia kwa Juliana kubanga abantu bati ya kwa gala we batu kugamba na uli langa ndi touch tige mazima nalisi manyinti ateba ndoza kwa nyonyonyo we batu Ndoza kubanga baansa ba nyukirako. Mbabu unosa nyukiro mtu nga afunye chintuwe chino nji. Baansa nyukirako genuinely. Kalibaba gamba te, umwane kibasa nyukirako. Nungubadjiako. Owa wako vigirebio kabioka. Umwane ngalo. Ngalo za ukazo wa wako. Omutu ya naba banga angobele dokumale banga. Ama niti wadendi public figure. Attend very private. Ndi mtu nga kala nyo privacy ya nge. Especially when it comes to my family life. Kugamba wentu wemfune mirembe. Na yenga taji mujamula ba. Sawa yuna mujamula ba. Rachi wewe kuweka Juliana. Yembe razo. Chechimpe mirembe. Wale vintu ebimu. Nga njagala nyo. Be keeping it out of the public eye. Kubanga wemfune mirembe jange. Tuagala nyo bantu. Siti sagala nyo bantu. Tote kambigambo. Abantu wange mbagala nyo. Especially ba fans abampa gide. Na yenga. Nabo bachimanyi nti. Abantu bebuze ekintu kimu. Tata taj mumuleke mumuveko mumwesonyiwe. Abatumide. Buli bote kaji falenga bagamba tata. Bamwagaza ki bamubanja. Mune bafani bo. Bagambe bamuleke. Tuba tuli awo ne tulabe bifana bya birthday ku billboard Kampala yonna ne bagambo yo tata taj. Ninga bamunonya te bamulapo. Jali bamuleke. Choka wali bwero. Ifana bya birthday bibuna Uganda yonna munange bafani wange bachikola ke ekintu ekyo era nange nali ndi awo ne bankubira nga ban surprise nze nali kuganina bafani banna bali bafani yali tatataji bali bafani kamba bulire bafani bange nkimanyi buli omu awaana bafani be ngalaba be basingayo naye nange abange be basingayo like why engage banjagala mune nti ano okutene ngamba yonna abaana bano be ndi ba disappointing andiraga Juliana obadde okimanyi so good taji abantu bamuwa tatawe. Bamuwa. Bo bamwewera. Bamuwa mondo. Basta mondo mmanyi. Mmanyi. Gwe bamuwa. Era nabayo nakula na interview nagaba bannange. Mumpayiriza. Ntukana iwe tulifuna Juliana alitubuulira ekituufu. Neka omwana w'abandi bamukute bamugabye gawe bwe batyo. Tebamuwadde na kitiibwa. Wangi. Omwana w'abandi bamugabye gawe bwe batyo. Tebakomawo. Tata wa taji tebamutya. Awo oyogedde ku kyoko. Oh, ikusabula TV.